Bwetwogera kati ng'omukulu Saanya akedde mu ofiisi ya mukulembeze wa ggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era alina obubaka bw'amuleetedde nga buno nno mubaddemu mission ey'oku gye babadde bamuwadde ey'okugezaako okuwaayiriza His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kye tubadde tumanyi era nga kye yasookerako. Munnange bwe batuuse mu mission ate mubaddemu n'okutta Kyagulanyi Ssentamu bwe bati Bobi Wine bwe batyo ne bagamba bw'atyo n'agamba nti nedda saakutta mukulembeze wange aba abadde nange ebbanga lyonna era gwe mbadde naye nga tukolagana bulungi ate wano bampa mission za kumutta nga n'akasente ke baali bamusuubizza okumuwa mu bungi muganda wange mukwano gwange akasente kano kabadde kabalemye okumuwa era bwatusaanya azze ku kitebe wano ekya National Unity Platform. Bwatyo omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'asalawo basinkane olunaku olwaleero era bwe tukedde enkya ya leero pulezidenti akkirizza bwatyo n'amusinkana n'amwetondera era n'amusaba okumusonyiwa nti munnange bwali butamanya ba Full Figure ne Balaam be bantuusa ku embeera eyo kubanga naye sirina transport anjja kuva gye twali okutuuka ku kitebe bwe batyo bo ne baŋŋamba okuntwalako bwe bantwalako ate bantwala bantuusiza mu hooteeri y'omukulu Aluuna Mubiru era nga bwe twabiraba era nga bwe bibadde bitambula bwe batyo bwe bakola katemba waabwe naye nga ye omutima gwe gubadde gukyali gwa nkyukakyuka era ng'alwana okulaba nga Uganda yaffe efuna obwenkanya. Tulina mukulu Ssaanya n'ebigambo bye by'atuwadde olunaku olwaleero. Katusabe nti bibeere bigambo bituufu ate nga byamaanyi. Tweyanze nnyo Ssaanya, webale kuyimuka na kubaawo mu mbeera eno gye tulimu. Suubiza njagala okumugamba n'okumujjukiza nti njagala annyonnyole eggwanga nze omusajja eyali anywedde emyaka ena mu kkomera ambuulire kiki olowooza kye naviirako ne ntambula naye kubeera namanya nti ebyobugagga era tebajja kubituwa naye okuvaayo olwaleero n'ayogera ng'omunywi w'omwenge. Nze nali ndowooza nti bwe baamuwa obwa minisita baatunuulira ntegeera ye ne balowooza nti amagezi g'alina ayawukana ku bantu abalala, naye ate namulabye ng'amagezi ge alinga ate era alinga galinga aga full figure. Bansuubiza nga sinze nzekka, ttiimu yonna Balamu gye yakyalira mu kkomera yagiteeka mu kadengedenge n'atudyekadyeka n'atujja ku mulamwa ogw'okubeera nti tulina okubeera nti tunywera ng'engeri nga gye twali tukoseddwa n'atuterebula ne batusuubiza ensi n'eggulu ebitaatuukiridde. Kaakati olwaleero aba yavaayo ne yeetema amagadyambo n'alaga nti tebalina kye baatusuubiza, kikyalowooza ekiyinza okuba nga kyaterebula abantu 19 ne baterebuka okugamba nti aka tukyuseemu mu ndowooza yaffe. Bino si bya bivvulu byabeerako ebyo gye babeera eyo mu njokaano zaabwe nga banywa walagi waabwe n'alowooza nti buli kimu ayogera asaagirira aseka n'olowooza nti musajja ategeera. Eh? Engeri gy'akoteka ensingo alinga eyakkatirwa ebidomola. Balamu Barugahala, mbadde njagala oyogere ssente ze wajja ewa Museveni n'ekigendererwa eky'okwagala okutalaaga amakomera ng'omunnyonnyola nti ogenda kulokola abaana ba Nup ne bwe baali baakakuwa obwa minisita wabuukira etambula n'obukkira nti simanyi ogenda kuggyayo abaana ba Nup nga mwerimbika mu by'okutusonyiwa. Ky'ogamba kkooti ffe tetukkirizibwa kuweebwa beyiro mu kkooti. Ffe mulina tusonyiwa busonyi. Omuntu eyakola omusango lwaki mumusonyiwa? Eh? Lwaki mwayagala tusonyiwa busonyi ate twakola omusango mbu twakkiriza nti twalina amasasi ne tukkiriza nti tulina ttanka z'amagye, lwaki mutusonyiwa busonyi? Eh? Ffe twali twagala mutusibe tubonerere tufuuke ekizampo abalala balabire ku ffe baleme kuddamu kwetabika mu bya ttanka z'amagye. Saali yagadde obe mujega Balamu Barugahala, saali yagadde obe mujega n'endagaano gye mwankozesa mu kkomera enkya ŋŋenda kugiggyayo ngirage ensi kubanga twakuteeka ku nninga ntugamba nti tubamanyi muli beefuuze tugenda kugenda mu ndagaano eno mutusibe obusibe bungi ate mumale mutulabise. Kkirizibwa kuweebwa beyiro mu kkooti. Ffe mulina tusonyiwa busonyi. Omuntu eyakola omusango lwaki mumusonyiwa? Eh? Lwaki mwayagala tusonyiwa busonyi ate twakola omusango? Mutwakkiriza nti twalina amasasi, ne tukkiriza nti tulina ttanka z'amagye. Lwaki mutusonyiwa busonyi? Eh? Ffe twali twagala mutusibe, tubonerere, tufuuke example, abala balabire ku ffe, baleme kuddamu kwetabika mu bya ttanka z'amagye. Saali yagadde obe mujega, Balamu Balugahala, saali yagadde obe mujega. N'endagaano gye mwankozesa mu kkomera, enkya ŋŋenda kugijjayo ngirage ensi. Kubanga twakuteeka ku nninga, ntugamba nti tubamanyi muli beefuuze, tugenda kugenda mu ndagaano eno, mutusibe obusibe bungi ate mumale mutulabise. Mwali badde bansonyi ne mukwata ssente mbadde mbakolera. Basajja mmwe, natuuka ebweru ng'abantu mwabanyiizanyiiza dda. Ffe mubadde mulina kutugula buguzi ne tubeera nga tubawagira, kyekyali ekigendererwa, kubanga abantu babakoowa, babakyawa, babadde baagala mufe bufi. Naye olw'okuba nti mwe muli mu buyinza, olw'okuba nti mwe mulina ssente, abantu mubate twatendewalirwa n'embeera nti gye twalimu nti yali mbi. Olw'okuba nti mwe mwalina buli kimu, ne tugamba nti kuba twatuwa, tugamba nti era tebajja kubituwa, bano abasajja bayaayi. Naye ne tugamba nti singa batutaasa ne tuva mu kkomera. Era mbadde nyongera okwetondera Abannayuganda, mbadde ku ndagaano z'abasajja, mbadde ku mpiso. Balamu Balugahala, n'obwa Balamu bwo nga bwe weeraba, tolowooza nti bino bya bivvulu ebyo by'obeeramu n'otegeka. Zino nsonga za ggwanga, ze zibaddemu obulamu bwaffe nga bugenda kusaanawo, z'otaalivuddeyo n'oyasaamirira n'odda mu bintu by'ekijeganga ebyo. N'ekyo kino ki full figure, full figure, full figure. Nkuyisa emirundi emeka, full figure? Gwagamba nti mpunya, simanyi nsiba pamper. Full figure, gwatanneeyambulira, wategeererawa nti nsiba pamper? Wandabirawa nti bansiba pamper? Full figure, n'obwa full figure bwo nga bwe weeraba, ne dokita gwe wagambye nti baawo musaasira musajja wattu, eh? Full figure, nabeera naawe, embeera gye nabeeramu naawe wagiraba. Full figure, nze tewampoomera, toyina wawooma, full figure. So saali yagadde omanyiire nesiba pamper pa, wazirabirawa nti nsiba pamper? Watanzigira nga munnikayo. Full figure, mujja kwogera mwatankula, weeyita mulalu, naye obulalu bwo bwe bwakoma, obwange bwe bwatandikira. Bwe naabagamba nti ndi mulalu, bwe nabuukira omulamuzi, natwalibwa eruzira guti n'apisaako ekiragiro bankebera omutwe, ne bagukebera nga ndi mulamu tteke. Bwe kiba kyuma kuddamu kwagala kunkebera, njagala batukebera abantu basatu, bankebere nze, full figure ne Balamu. Gwe banaasanga ng'aliko ekikyamu, bamuwe empeka atandike amire. Full figure, omanyiddwa ng'oli mulalu, kyova olaba nga ovaayo n'olumba Kyagulanyi, obuukira buli etambula. Wayagala ojje onzijeko amasannyalaze ng'ozze mu kkooti, ojje eruzira weekubye buserefi nange, olw'okuba walaba nti nze atureedinga, walaba nga nze aliko Kyagulanyi anjogerako nnyo, n'oyagala naawe bannanuupu n'abantu batandike bakwogereko era bakwebaze nti olina ky'okoze. Toddangamu kunnyamba, temulina kye mwanyamba. Toddangamu kunnyamba kuba nava eruzira nga nkoze obusibe. Toddangamu kunnyamba n'okuva olwayo nkugambye, wonyamba ngaani mubasibe bonna 3000? Wayagala kuyamba munze, eh? Wajja kunfunako masannyalaze, naawe olipira etambula, weekubye ne luserefi nange, ogende ewa Museveni omugyeko ssente nga mumugamba nti bano abaana twogera nabo, era twagala kulokola abaana ba Nuupu bonna, twagala tubajje ku Kyagulanyi, tugenda kubawa obuyambi. Sente zonna ze mwajjayo mwazibba, temulina kye mwatuwa. Full figure, sente ze wakwata ez'abaana b'Embaale, Bakatabi Swaibu, Nagwere Asbat, sente zonna wazirya ng'otaddemu abantu abataakola busibe, abataali mu kkomera. Oli omukazi simanyi bamuyita Aitongo, ayina erinnya lya kinyankole liri awo, eyajja ne sente n'azikwasa, n'ogamba nti ano waleeta abantu kumpi 30 awo emakindi, n'omunyonyola n'omugamba nti bano bonna baali basibe nabajja ku Kyagulanyi. Biki sikayi soja gwe wateekamu twali naye mukomera, abantu bangi be wateekamu awo nga buli omu bagenda muwa miliyoni 5 5, n'ozikwata sente. Sente zewakwata zonna n'abaana tewazibawa, sente n'ozitwala. Sente obuba bugagga ng'obadde obuzimbira ku nze, ofunyeko sente ezikumala. Full figure, Ojja kunnyonnyola ssente zonna abantu ze watutwalako neki. Nze olwaleero nejjusa okuyimirira ekifaananyi kyange ne Full Figure. Nejjusa, tomanyi maziga ge nnina. Nejjusa okuyimirira kati wali kyasaamirira kiringa kibiza ensi n'eggulu ebitaatuukiridde. Kaakati olwaleero aba yavaayo ne yeetema amagadyambo n'alaga nti tebalina kye baatusuubiza. Kikyalowooza ekiyinza okuba nga kyaterebula abantu 19 ne baterebuka okugamba nti aka tukyusemu mu ndowooza yaffe. Bino si bya bivvulu byabeerako ebyo gye babeera eyo mu njokaano zaabwe nga banywa walagi waabwe, n'alowooza nti buli kimu ayogera, asaagirira, aseka, n'olowooza nti musajja ategeera, eh? Engeri gy'akoteka ensingo alinga eyakkatirwa ebidomola. Balamu Barugahala, mbadde njagala oyogere ssente ze wajja ewa Museveni n'ekigendererwa ekyokwagala okutalaaga amakomera ng'omunnyonnyola nti ogenda kulokola abaana ba NUP. Ne bwe baali bakakuwa obwa minisita, wabuukira etambula n'obukkira nti simanyi ogenda kuggyayo abaana ba NUP nga mwerimbika mu by'okutusonyiwa. Kyogamba kkooti ffe tetukkirizibwa kuweebwa beyiro mu kkooti? Ffe mulina tusonyiwa busonyi omuntu eyakola omusango? Lwaki mumusonyiwa, eh? Lwaki mwayagala tusonyiwa busonyi ate twakola omusango? Mutwakkiriza nti twalina amasasi, ne tukkiriza nti tulina tanka z'amagye. Lwaki mutusonyiwa busonyi, eh? Ffe twali twagala mutusibe, tubonerere, tufuuke example, abalala balabire ku ffe baleme kuddamu kwetabika mu bya tanka z'amagye. Saali yagadde obe mujega, Balamu Barugahala, saali yagadde obe mujega. N'endagaano gye mwankozesa mu kkomera, enkya ŋŋenda kugijjayo ngirage ensi, kubanga twakuteeka ku nninga ntugamba nti tubamanyi muli beefuuze. Tugenda kugenda mu ndagaano eno, mutusibe obusibe bungi ate mumale mutulabise. Mwali badde bansonyi ne mukwata ssente mbadde mbakolera. Basajja mmwe, natuuka ebweru ng'abantu mwabanyiizanyiiza dda. Ffe mubadde mulina kutugula buguzi ne tubeera nga tubawagira, kyekyali ekigendererwa, kubanga abantu babakoowa, babakyawa, babadde baagala mufe bufi. Naye olw'okuba nti mwe muli mu buyinza, olw'okuba nti mwe mulina ssente, abantu mubate twatendewalirwa n'embeera nti gye twalimu nti yali mbi. Olw'okuba nti mwe mwalina buli kimu, ne tugamba nti kuba twatuula, tugamba nti era tebajja kubituwa, bano abasajja bayaayi. Naye ne tugamba nti singa batutaasa ne tuva mu kkomera. Era mbadde nyongera okwetondera Abannayuganda. Mbadde ku ndagaano z'abasajja, mbadde ku mpiso. Balamu Barugahala, n'obwa Balamu bwo nga bwe weeraba, tolowooza nti bino bya bivvulu ebyo by'obeeramu n'otegeka. Zino nsonga za ggwanga, ze zibaddemu obulamu bwaffe nga bugenda kusaanawo, z'otaalivuddeyo n'oyasaamirira n'odda mu bintu by'ekijeganga ebyo. N'ekyo kino ki Full Figure, Full Figure, Full Figure, nkuyisa emirundi emeka? Full Figure gwagamba nti mpunya, simanyi nsiba pamper. Full Figure gwatanneeyambulira, wategeererawa nti nsiba pamper? Wandabirawa nti bansiba pamper? Full Figure n'obwa Full Figure bwo nga bwe weeraba, ne dokita gwe wagambye nti baawo musaasira musajja wattu, eh? Full Figure, nabeera naawe, embeera gye nabeeramu naawe wagiraba. Full Figure, nze tewampoomera, toyina wawooma. Full Figure, so saali yagadde omanyiire nesiba pamper. Wazirabirawa nti nsiba pamper? Watanzigira nga munnikayo. Full Figure, mujja kwogera mwatankula, weeyita mulalu, naye obulalu bwo bwe bwakoma, obwange bwe bwatandikira. Bwe naabagamba nti ndi mulalu, bwe nabuukira omulamuzi, natwalibwa eruzira guti n'ampisaako ekiragiro bankebera omutwe, ne bagukebera nga ndi mulamu tteke. Bwe kiba kyuma kuddamu kwagala kunkebera, njagala batukebera abantu basatu, bankebere nze, Full Figure ne Balamu. Gwe banaasanga ng'aliko ekikyamu, bamuwe empeka atandike amire. Full Figure, omanyiddwa ng'oli mulalu, kyova olaba nga ovaayo n'olumba Kyagulanyi, obuukira buli etambula. Wayagala ojje onzijeko amasannyalaze ng'ozze mu kkooti, ojje eruzira weekubye bu selfie nange, olw'okuba walaba nti nze aturedinga, walaba nga nze aliko Kyagulanyi anjogerako nnyo, n'oyagala naawe banna NUP n'abantu batandike bakwogereko era bakwebaze nti olina ky'okoze. Toddangamu kunnyamba, temulina kye mwanyamba. Toddangamu kunnyamba kuba nava eruzira nga nkoze obusibe. Toddangamu kunnyamba n'okuva olwayo. Nkugambye, wonyamba ngaani? Mubasibe bonna 3000 wayagala kuyamba munzi, eh? Wajja kunfunako masanyalaze, naawe olipira etambula, weekubye ne luserefi nange ogende ewa Museveni omugyeko ssente nga mumugamba nti bano abaana twogera nabo era twagala kulokola abaana ba NUP bonna, twagala tubajje ku Kyagulanyi, tugenda kubawa obuyambi. Sente zonna ze mwajjayo mwazibba, temulina kye mwatuwa. Full Figure, sente ze wakwata ez'abaana b'Embaale, bakatabi Swaibu, Nagwere Asbat, sente zonna wazirya ng'otaddemu abantu abataakola busibe, abataali mu kkomera. Oli omukazi simanyi bamuyita Aitongo, ayina erinnya lya Kinyankole liri awo, eyajja ne sente n'azikwasa n'ogamba nti ano waleeta abantu kumpi 30 awo emakindi, n'omunyonyola n'omugamba nti bano bonna baali basibe nabajja ku Kyagulanyi. Biki sikayi soja gwe wateekamu twali naye mukomera, abantu bangi be wateekamu awo nga buli omu bagenda muwa miliyoni 5 5, n'ozikwata sente. Sente zewakwata zonna n'abaana tewazibawa, sente n'ozitwala. Sente obuba bugagga ng'obadde obuzimbira ku nze, ofunyeko sente ezikumala. Full Figure, ojja kunnyonnyola ssente zonna abantu ze watutwalako. Neki nze olwaleero nejjusa okuyimirira ekifaananyi kyange ne Full Figure, nejjusa, tomanyi maziga ge nnina, nejjusa okuyimirira. Kati wali kyasaamirira kiringa kyebaania mukama nti munnange ngenda kwogera endagaano ze bakuwadde. Totya bakama awo, njagala oyogera endagaano ze bakuwadde. Musiru gwe, tumbaavu, mbuzi eyo. Ate era nakitegerera nti nekikazi kiralu, nakigamba nti a Bobi Wine n'ebigambo bye nali njogera, nali njogera kubalabisa bulabisa, ndaba oba mutegeera, eh? Nakigamba nti Bobi Wine ye yatutuma nti munnange tufe n'abasirikale. Nekigamba wakikola, eh, nakikola nefa n'abasirikale. Gwe notasobola kubuuka omuntu alina amagezi. Kati nze yafa n'abasirikale ate nga njogeraawo embuzi eyo. Full Figure, Balamu Barugahala, bwe muba mumumanyiira akamannyo mmanyo, mwakutte embwa mannyo. Nze obulalu bwammwe bwe bwatandikira, siri mulalu, ndi mulamu. Lwaki luli we mbadde nvuma Kyagulanyi mbadde mulamu tteke? Lwaki mubadde temuvaayo ne mugamba ndi mulalu? Olwaleero we biba byuma nga byakakasa nti ni mulalu, mwe abalalu abasingayo abalina okukeberebwa, mutandike mumire n'empeke z'abalalu. Wumbwa, mujja kunnyonnyola ensi ssente ze mwajja ewa Museveni 2000 nga mumugambye mugenda kutalaaga amakomera. Balamu eyali talinnyangako mu kkomera, kiki ekyamuleeta atusisinkane tukkirize emisango ng'atugyeseteeso tuwa ebyobugagga? Era neetondera bannasitwago bannange, mu nsonyiwe, natendewalirwa olw'embeera gye nnalimu nenva ku mulamwa. Wumbwa, olwaliro bimmanyira nti ndi mulalu. Luli we mbadde nvuma Kyagulanya ebyebisiyaga nga mubadde temubiraba nti oyo kati mulalu. Kati olwaliro we mundaba nti ndi mulalu, ndi mulamu tteke. Full Figure ne Balamu, mujja kutuddiza ssente zonna ze mwajja ewa Museveni nga mugamba nti mugenda kutulokola, mugenda kututereeza, bonna abavubuka mubajje ku Kyagulanyi. Nze temujja kummanyira kunsiriwalirako. Era enkya ntegese conference y'abannamawulire mbawe endagaano gye twakola mu kkomera nga yaliko omukono gwa Balamu, nga yaliko omukono gwa Full Figure n'omukono gwange n'abasibe bonna be twasisinkana mu kkomera baasayininga ku ndagaano eyo ng'eriko n'omukulu w'ekkomera. Enkya mpise conference mbanyonyole nti endagaano gye beewakana yiino twagikola.